Mukaseera ako nga twogera ku economic plan newankubadde nti abamu babadde tebawulikizikanya nsonga ze tubadde twogerako, naye kyolina okumanya kimu nti mwasaba seri zino zikome ku 12, abalala ne basaba zikome ku 14. Eno season esooka eya economic plan season 1 tuli ku seri ya 11 part 11 economic plan part 11. Tuba tubuzaayo part emu, naye olw'okusaba kwonna ku Monday ne ku Lwokubiri tujja kukola seri esembayo mu season 1 part 12 tujja gikutulamu ebitundu 2 12 ku Monday n'Olwokutaano ku Monday n'Olwokubiri tubeere nga tugiwanvuya mu nsonga eyeetaaga tumanye ebintu bino kubanga tulina okusoma kye tuyita ssente, money. Kasita tunaasoma what is called money, tusome kye bayita bail bonds, tusome kye bayita financial commodities, tusome ku stock exchange, yonna emigabo egyo gy'obeera otunulirako egyo, FTSE, London Brent, New York Light, Nasdaq, gyonna tujja Dow Jones, tujja kuba gyonna tugisoma Monday n'Olwokubiri nga tukikuba wali eri wennyini, naye tujja kubaako n'ebiwandiiko ebimu bye tujja okuba nga tusoma bye tujja okusunako era byengenda osunako olunaku olwaleero mwene essaawa emu gye tuyina. Wabula kyolina omanya kiri kino mu seri eno ya economic plan. Nagamba an economist is an expert who will know tomorrow why the things he predicted yesterday did not happen today. Oyaba economist. Tuli mu kitundu kya 10 kya economic plan part 11. An economist is a person oba is an expert yekakensa ajja okumanya enkya who will know tomorrow lwaki ebintu bye ya predicting bye yasubiza, why the things he predicted yesterday lowooza enkya kijja kuba kino, waaki kino, lwaki ebintu ebyo tebituukiridde olwaleero. An economist is an expert who will know tomorrow why the things he predicted yesterday didn't happen today. Kubanga most economists, they are accustomed to treating companies as idiotic places where everyone is devoted to a common goal, making as much money as possible. Abasinga mubayita ba economists bayina kalombolombo ak'okuyisa amakolero nga ekifo ekitalina wadde okukola loosi oba wanga kye batambulirako, kye bagamba nti buli omu ayina okwewaayo ng'akolerera ekiruubirirwa kimu, common goal, ng'ekiruubirirwa kimu kye bakolera kukola ssente zeetaagisiza ddala nga bwe kisoboka. So what they do, bakuwa essaawa nnyingi ez'okukola ne bakuwa ssente ntini. Emirimu egyandikoleddwa abantu 4 to create jobs for 4 people, babeere employed, bateekawo omu. Then they feast ku ssente ezo ate nga nabo tebamuwadde zandibadde z'abantu 4. Okuggyako kikola mu ggwanga lya Uganda, MP, minisita, yatula kakiiko kali, yakola ki, yabeera kuli. So those are economists. Bw'otunulira the political lifeline ey'eggwanga ery'e Uganda, mostly
omwani mu muto bagamba jamanyi enkuba gyetonya kati ndi Kampala nti bwe tutunulira as we define the economists nagambye an economist is an expert who will know tomorrow why the things he predicted yesterday didn't happen. Lwaki tebyabaawo. Now these politicians abali wano mu Kampala, mostly the opposition politicians, bagwa mweno definition. You will see tsunami. Abe Masaka mujja baba mukisa mujja kumulaba nga ayitawo agenda. And they never happened what he predicted yesterday. Now, we are predicting lwaki tebibaddewo olwaleero. He's going to give an ill explanation. Those ones with the guns. Now, if they have guns, why don't you also get guns and battle for the guns? Okay? Why don't you make a coup? Because you're also a soldier. Naye abo be bayita abakopi mu bwongo ne mu byenfuna nti kubanga most economists bayina akawaayiro oba enesa, they are accustomed to treating companies as idyllic places where everyone is devoted to a common goal. Banange tumusitule ono aveewo nti company yaffe ekole kino so that there is making as much money as possible. Nti omulimu ogulina okukolebwa abantu 10 ayagala abeereko omu. Bijjudde nnyo okugambye mu gavumenti y'eggwanga erya Uganda n'amawanga agamu awo. Minisita wa kiri atula kakiiko kano yakulira kiri. What does it mean? Kitegeeza others they don't wish for you to have. Then, if they can predict they will know tomorrow, and then why things they predicted yesterday didn't happen today, they come with explanations okubanyonyola to assert their existence, okuteekawo embeera yaabwe. Kati nagamba bwe wekenneenya mu nkola eno abantu abasinga okuba ku kaweweevu mu parliament ba MP abava e Kampala. Ba MP ebava e Kampala. Ate ng'ekisinga okwewuunyisa, yes, Zulu kibagambe oba temwagala mulekeyo, naye nga kyekyo tebalina mulimo gwe bakola. Okwogera okwo kwe boogera, jjukira opposition. N'oboogera batya, they don't have the numbers. Bavangayo ne babagumya. Gwe baleke, they have the numbers, we have the brains. Mujjukira mu biseera byatogikwatako. They have the numbers, we have the brains. And what happened to those ones of the brains? Ababalina brains, they lost it. Aba numbers ne bakitwala. It means you don't have the brains. You are fooling people. Nkitegeera. Kyenkugambye MP ab'omu Kampala tebalina mulimo gwe bakola. Nothing. Naye they have fooled you okutuuka ku level n'obawa kye tuyita compensation vote. Ab'Emakindi Alani yakuba ekikonde wali mu City Hall ani atamulaba. Katumuwa akalulu n'agendayo. Nsereko NRM agikuba bubi nnyo, katumuwa akalulu n'agendayo. Naye ate wakuwa constitution ye akusuubiza emirimo gundi zaabwe manifesto, emirimo eri abavubuka, enfuga ennungi. Member of Parliament talina gy'afuga, Museveni yafuga. Don't dare say anything. Omulala afuga ku kyalo ye chairman ng'akolagana n'owa defense abakolamu awo ekikwekweto ne babakwata ne bakola ki. Museveni yafuga ne ba chairman n'amajjeege ne polisi yaako. MP wavaayo nti enfuga ennungi, that is arigore wakayima ne wango abakulimbye. Kitegeeza wagamba emirimu abavubuka bafune, that is not part of the economic plan gye tusoma. That is garbage. Kyenagamba you have to discard this political diarrhea outside of your mind. Take it out, flash it out. Kubanga what you have
oyina shampoo. They removed the shame and left the poo-poo in your mind. They shampooed you. They shampooed you. Remove the shame and leave the poo-poo. Tebalina kye bakola. We vote them ne tulowooza nti tugenda kufuna enkulaakulana. Mbwe enkulaakulana efuga eddungi. Abavubuka abatalina mirimu. Jobs for everyone. Jobs for everyone. Bannakampala mujja kujulira nga mukuba wano essimu. Mirimu emeka gye batonze. Obasanga nga yandibadde MP nga alina ne driver. N'ogenda okusanga driver alese mwana wa kojjaawe. Bw'aleeta omwana wa kojjaawe najja n'agamba gavumenti eno Museveni ateekamu babe bokka bave ewaabwe. Naye ng'opposition we baamuwa naye aleeta bawaabwe bawa yabeera ka office akali wali yakira ki. So they preach system what they practice. They don't preach what they practice. They practice things different. Bona balina nepotism oba nepotism. Kyenkugambye tebalina kye bakola naddala ab'e Kampala wano. Mbulira oluguudo lwe baali bakoze. Wano ffe tusinga oluguudo olufu luno oluyita Erukuli kuva ku military barracks kugenda paka eri Munyonyo yita Buziga lufu lwe lusinga ebinnya. Alani ajja kwogera tagenda kwogera. He is not the decision maker. Kati wavayo na kulimba mu politics. Tugenda kukola oluguudo alukole ngani. Tebalina kye bakola kuba buli mulimo gwonna musisi yagubakolera. KCC yeteeka ebitaala ku nguudo. Ekibuga ekiyonjo KCC yeyola kasasiro. Nti kuba bali abalaba kuba politics nga bagamba abantu tugenda bawa amasanyalaze gongere mu nfuna yammwe. Tugenda ngenda kuleta amasanyalaze. Ebyo byonna tebaddamu bibalimba. Nabagamba kasita tuyiga economics ne tujjawo political dice entwandayo ya mu bwongo bwaffe. Tugenda kutambula tugende mu maaso. Kuba kati ebitongole by'amasanyalaze mwe mukuba essimu ne bajja ne bagabatuusiza. Temukubira MP. Era in fact wajjanga ku kyalo nga mumwadde omuzindaalo. MC gwalina omuzindaalo nga zeejo mu mikolo gyammwe embaga. Omubuuzanga sebo MP watusuubiza amasanyalaze tetugafunanga. Tubadde twagala tusomere kati immediately enamba y'abamasanyalaze abasobola okujja ne batuconnectinga amangu eddala kuba gavumenti egamba okuba enamba eyo ne bajja kuba kati gwe tobirina n'enamba ereeta amasanyalaze wamwe ng'okubidde umeme oba bakita rural electrification nayo tagirina naye afistinga ku musolo ogwo. These are economic vampires. Nothing kye bakola. So reject byonna bye bagamba. It's not going to be economic wise positive erigwe. Era nagamba rejection is an opportunity for your selection. Kasita obigaana guba mukisa gwo okutandika kati okulondawo. Kubanga mu bye twogera waliwo abasajja baatukolera pulaani ezisabotage nga they mixed politics ne bamu mixingira mu economics and they have fooled many. They have fooled many. Kati owulira ebyo bye balimu akakakiiko k'abakatuntu. Banka mwazigalawo biki katulinde ki neki. Because of the political stupidity akakiiko ako kakoma mu December. Mu January batandikewo akakiiko akapya. Kati ekifo kya katuntu nga looya kigenda kutuula mwani Munyagwa. Kati awo simanyi. Ne katuntu abadde alina statistics. This is the just romance society. Baba ne statistics ne kine musanyuka. What are the results? Kikakiiko kabamugemereire. Akakiiko kabamugemereire okuva we bakateekawo abantu we bakyasinza okubbibwako ettaka ne bakubwa emiggo ne bamenyebwa ebbanga lyonna.
So akakiiko, it is just to control the minds. That is mind control, manipulation of society. Ne bakuteeka mu kye bayita social amnesia. Tujja mutwala mu kakiiko kabamugemeere kadicidinga ekiri awo kakuteeko ku banene bameka. Kati ebyo babiteekawo to formulate a mindset, a political mindset nga suppressinga the economy y'abantu. Omuntu n'atwala ettaka eryenkana district namba ng'alundirako obute 7. 7 talimyeko, and to make it worse n'asimbako payini. N'asimbako payini nga takkiriza nagamba kale ab'ekyalo we mujje limirako buli omu nkuwa AKM. Bwe nkuwa AKM bw'oba okungula mpaako ebitundu 20 ku 100 ku by'okungudde. Gwe omulimi otwale 8 ng'ettaka likola nga liriko plants eziteeka amazzi mu bbanga nga lina vegetation cover. Baleeta ziri ente enzungu zi Fresian ziriira ddala omuddo paka ku ground, ettaka ne lisigala ng'ekkalu. Nagamba obusa bw'ezo ente enzungu tebulinaamu fertilizer, ate bwongera okwokya wansi we buli yakitinga. Matter of the fact, okusinziira ku mpiso ze bazikuba ezo nga bazigema va ku zino zingombe maisirini gye bazikuba. Kati baba bazikuba butafero oba butalix, nemwe mumanye ente benjogera nammwe enewe zammwe za kintu ziriwa mwazitunda oba temuli balunzi kintu n'enteye. So butafero oba butalix kasita bamukuba, it makes ateekamu yandibadde nga ammonia munda, era we zifuluma zandirese nga ammonia obuso, which is complete poison. Ali awo ku mbeera eyo. So plan zino ez'okumixinga politics to sabotage the economic system tezatandikira nnyo wano, tezaava wano, zaava eri betukoppa mubali betugamba betukoppa abaleeta obuzibu. Nagamba the complexity of our present troubles, obuzibu obubuzaabuza mu bizibu bye tuyina olunaku olwaleero, the complexity of our present troubles suggests as never before that we need to change our present concept of education. Tuyina okwetaaga okukyusa engeri gye tulowoozaamu ensoma. Gye nagamba mbu yasoma ki? Yasoma bya economics. Economics teacher yasinga obwavu. Yasinga obwavu. Oyinza n'omukwatira wali emabbali ng'avudde mu kibiina kuba nabagamba abo si basomesa. Abeera n'ekitabo mwasoma notice. N'agira ne spelling agikoppa muli. They are imitators. Bw'afuluma ekibiina n'omukwasaganya ye mabbali mugambe wamma ggwe bangamba osomesa economics, Malthusian's theory estating etya. Agenda kutakula omutwe. Kale Malthusia omugambe Malthusia yaani eyaleeta after omugambe the cobweb theory mu economics egamba etya. Asooka ataagira agamba ojja kujja wako nkyalire mbikusomese after going to copy in the books. So that concept enokyuka. Politics atambula wamu nekyandibadde ekyekonomy. Kubanga politicians be basinga okulya ssente z'omusolo ogw'abantu. That tax, if we didn't have the big number of politicians, political garbage ajudde. If we reduce the number, sente ze bafunanga omusaala, ze bafunanga ez'amamotoka, ez'amafuta. Why don't we get that money ne tuzikolamu amakolero so that we increase on production? The more jolaba government nga yeyongera okutopinga enamba y'aba politicians, the more ensi webegenda okubonaabona n'okubbibwa. The more gye bagenda okwongerako omusolo kuba babasasula ku musolo gwo, the more you are going to starve ebbanga lyonna. Kitegeera waliwo nagamba education is not properly an industry. As
its proper use is not to serve industries, either by job training or by industry subsidized research. But education, its proper use is to enable citizens to live lives that are economically, politically, socially, and culturally responsible. Kino tekisobola kukolebwa. This cannot be done by gathering or accessing what we now call information, which is to say facts without context and therefore without priority. No, tulina okuba nga tuyina facts nga zina n'ebigendererwa n'ebigenda okuba nga biteekebwawo. Because a proper education enables young people, ensoma ennungi esobozesa abavubuka n'emisaayi emito okuteeka obulamu bwabwe mu order, to put their lives in order. Kitegeeza ki? Which means knowing what things are more important than other things. Nga bamanyi ebintu ki ebisinga omugaso okusinga ku birala. It means putting first things first. Tulina okuba tulina economic dependence. Ebyo bye muwoza katunateekayo omukulembeze omulungi katuvotinge agendayo bulungi. Nothing. Abo bakulembeze bameka abalinawo sako? Bameka ng'asobola okugamba nti nva ku kyalo kya Kanziranzira. Okitegeera? Ekyalo kya Kanziranzira n'avaayo n'agamba kale ekyalo ekyo ku bukadde bwange bwenfuna oba 3 oba 25 kamu nkataddewo oba 2 oba 5 bwa sako y'abavubuka tebazza magoba wabula bakomyawo ziri zennyini nga bwe twazibawadde ne muzimonitoringa. You teach them to compete in the economics. It has not happened because all of these strategies were devised mu kiwandiiko ekitibwa National Security Council Memorandum 46 nga kyawandiikibwa omusajja ayitibwa Brzezinski. Zbigniew Brzezinski mu ggwanga erya United States of America. Era abasajja abo y'omu ku basajja ababadde ba advisors b'Obama, abali ab'Obama be bawandiika ebiwandiiko bino balumbe to sabotage Black Africa. Now, we tulaba how they devised the system. Waliwo olukuŋŋaana olwali mu Detroit. Detroit kibuga kikulu mu state eya Michigan. State eyo erimu amakolero mangi nnyo mu Europe. Michigan esemberedde eri ennyanja eya Michigan mu United States of America. Mwezo ze bayita mu Great Lakes za America. Erie, Superior, Michigan, Ontario, ezo. Okwo kulioko gye bayita St. Lawrence Seaway. Okwo. It was a stratagem to make blacks to suffer economically using politics. Kati olukiiko olwo lwaliwo. Give us static protocol. Static protocol. Let's see ku bifaananyi ebimu mu lukiiko olwo. Now, that is the Economic Club of Detroit. Yatandikibwa 1934. 1934 to mess up blacks. Michigan, ekibuga kyayo ekikulu ye Detroit, kye kisingamu amakolero n'abaddugavu abakola mu makolero nga tebasasulwa mu ssaawa. Wabula nga baliwo they are job seekers, not job creators. Bakola mu makolero, but they can't create their jobs. We baamala okudivisinga this system, they had to transport it. Wano. Oyo musajja gwe bayita Brzezinski. Very, very, very terrible man. Era ye yali economic advisor wa President Obama. Era mu advices yasooka omuwa yabagamba tusooke tujjewo Gaddafi. There he is, ne Gaddafi, ne Obama with Brzezinski. He said the first thing katujjewo Gaddafi because Gaddafi ono ali mu kuzimba banka ya Africa egenda okubanga ekozesa sente za gold nga bw'ojja mu Africa okwewola
oba okugulayo ekintu nga totugulaako mu bipapula byabwe ebyo ba pamba gwe bazije wano ate ne bagenda bamuwandikako ennamba ne bamuza nagamba bazita numismatics nga olina kujja ogule mu Africa ku zaabu nga kitegeeza zaabu oba gold gwe babba mu Africa yenna tugenda mujjayo mu Europe kubanga minerals zonna ezirwaninga Europe ziva mu Africa ezirwaninga America ziva mu Africa nezi China zaako kati ng'olina kuzza zaabu we were retrieving the mineral resources ze baatubbako totuwase nga olina tuwa mu zaabu the African dirham ne bagamba onagenda kusuula World Bank alina okugwa already nga alireta ekyo nga kyowulira ekya Islamic banking nga baformulating eri banka etuula mu Algeria gye bayita BRICS Brazil, Russia, India, China ne South Africa esooka ebeera awo Europeans excluded from the system tutandike neeyo ngeno wetuprocessing esente zaffe ng'ebanka ya BRICS Brazil, Russia, India, China ne South Africa nga yegenda okuwola amawanga ga Africa for the time being nga bwe tukola sente zaffe mu zaabu Brzezinski ewamu ne Hillary Clinton the hoa ne bagamba mu bakube mumukubirewo immediately because yagamba the first weapon we have to use give them guns bawe mundu after giving them guns bachankalanye nga anthem ya Bungereza wegamba may you God confuse their politics stanze eyokubiri ekitundu ekyokubiri ku anthem ya Bungereza so this man nga launchinga this system sabotaging they had to use guns we have some image called LZJM2 tusobola okiraba ekifaananyi ekyo launching this system nga bavudde mu conference zaabwe eza Detroit that image LZJM2 Brzezinski with those guns yes eyo gye bayita submachine gun SMG submachine gun wakadaala oba gye tuyita kasepiki nti the best thing attack them confuse their politics bawe ebyokulwanisa sell to them kolaki control them take away all their resources mu mbeera gye tutalina kukkiriza nga abantu abaddugavu so there is that image of BB7C4 with the preview now ezo document za Brzezinski let's read tuwulire eyo gye bayita National Security Council Memorandum 46 yawandiikibwa enaku z'omwezi 17 omwezi ogwamugulansigo oba ogwokusatu 1973 nga esoma negamba Presidential Review Memorandum National Security Council Memorandum 46 to the Secretary of State, the Secretary of Defense, the Director of Central Intelligence, Criminal Idiots Agency, so-called CIA. What is the subject there? Black Africa and the US Black Movement. Are you following? We are reading from that document. Subject, Black Africa and the US Black Movement. The president has directed that a comprehensive review be made of current developments in Black Africa from the point of view of their possible impact on the Black movement in the United States of America or in the United States. The review should consider. Now, that is the first part. The president are directing the wabewo okumanya n'okwekenneenya okw'okuntiko kukolebwe mu nkulaakulana empya eziriwo mu Bafirika abaddugavu okuva ku nsonga ey'okuntiko nti kirabika balina obusobozi obw'amaanyi bwe bakola ku bibiina by'abaddugavu mu ggwanga ery'Amerika ebibiina nga nze kyembilongingamu kye bayita Black Panthers Party ebibiina nga Nation of Islam ebibiina nga the African Village mu St. Louis wansi wa Ray Higgins one of our teachers, my teachers, we can put back the document again to them to Some so that we can read more. So it says, again on that document, part one, the review should consider 1,
long-term tendencies of social and political developments, and the degree to which they are consistent with or contradict the United States interests. Long-term tendencies empulaninga eyewanvu eraga ku neeyisa y'abaddugavu bano n'ebyobufuzi byabwe ku diguri oba ku level, ku mutendero oba ku ddaala bye bali nti bali consistent with bye basobola otambulirako ku byobufuzi oba biwakanya America nga bweyagala. Mess up their politics kyeyagala. If it contradicts the messing up of their politics, that one should be eliminated. 2, negamba proposals for durable contacts between radical African leaders and leftist leaders of the US black community. Proposals for durable bekenenye abafirika bano bebayita ba radical bazulu mumanyi bagamba nti you are radical, you are extremists, you are separatists, mbori racist, nti tebakwatagana n'abakulembeze. Omanyi when they said the leftist leader of the black community bebatakiriza mbeera ya America because babaddugavu abaliyo basookayo abazungu bano abalala babatwala mu buddu. Nagamba onoonye ekitabo They Came Before Columbus olabe okuva eri Dr. Ivan Van Sertima ng'atusomesa obalabe. So tebakkiriziganya tukwatagane nabo. Ba Dr. Ashira Kwesi we bajja tebagala tukwatagane nabo. Ba Irritated Gene of Sawufo Wesi we bajja. Rashid Runoko Grandmaster tebagala Jewan. Peace be upon to him. Henrik Clark, the great master teacher, tebagala Jewan. Dr. John, Dr. Ben Johakin, tebagala Jewan. Dr. Chris Francis Welsing, they don't want them to come here. That is part 2. 3, appropriate steps to be taken inside and outside the country, which is America Kaka, in order to inhibit any pressures by radical African leaders, Bamini, and organizations on the US black community for the latter to exert influence on the policy of the administration towards Africa. What a thing to tell black people. National Security Council Memorandum, 17th March 1978. Wabewo appropriate steps emitendere gikolebwa munda to be taken inside nebweru, outside the administration, outside the country of America, in order mumbeera to inhibit balemese pressure aberi abakulembeze ba Africa abagala Africa n'obuddugavu n'ebibiina ebyo eby'Abafirika ebiwaana Africa mu baddugavu mu America oluvannyuma bateekewo okutambulira ku butofaali bwa America to exert influence on the policy of administration towards Africa. Now, awo bw'oba tosomye ebintu ebyo nga tobimanyi nakuteredde wali akafaananyi akaba African Memorandum yawandiikibwa Brzezinski Bigwinwe oyo gwolaba, that evil man there gwe nasoose okulaba. He wrote it. He wrote it. Let's get another document that begins with 408. 408 nga bwe tugenda ogenda mu masimu. You can get that one of 408, an excerpt from that document there. He has directed a comprehensive review current developments in Africa. So, if you don't know that, nga tomanyi ebyo kitegeeza oba owedde blacks muba mwedde. Nkugamba it is no crime to be ignorant of economics, which is after all a specialized discipline and one that most people consider to be a decimal science, but it is totally irresponsible
to have a loud and vociferous opinion on economic subjects while remaining in the state of ignorance. You can take away the image as we wait for the phone calls. Na bwe tulinde simu. Si musango kubanga oli eri ng'oli ignorant nga tomanyi ku bikwasaganya bya economy. Kubanga eno discipline mpisa eri special. Era abantu abasinga bagitwala nga science omutini. The economic science tebagala musoma.